Mukama yebazibwe bantu ba Katonda abalungi mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo ng'era nsaba Mukama waffe atukulembere ne mu bubaka obwa leero ebeere emmere eri omwoyo gwo, emmere eri omwoyo gwange okutujjukiza okutambulira mu kkubo ery'obutuukirivu, ekkubo ery'okwenenya bw'oba okoze ensobi. Kubanga Bayibuli etulaga nti awatali butuukirivu tewali agenda kulaba Mukama Katonda. Ate era nga obutuukirivu n'okugondera eddoboozi lya Mukama Katonda eriri mu mutima gwo erikulaga amazima n'ekkubo ettuufu ery'okkola, ekyo kye kisumuluzo ekigenda okusumulula obulamu bwo obw'omu mwoyo, obeere omuntu ow'omwoyo. Ekyo kye kisumuluzo, okugondera eddoboozi lya Mukama Katonda eriri mu mutima gwo erikulaga ekituufu eky'ekkola n'okutambulira mu butuukirivu. Ekyo kye kisumuluzo ekiggulawo oluggi lw'okuyingira mu bulamu obw'omwoyo. N'obeera mu mwoyo n'otuuka ekiseera nga omutima gwo kye kisenge kyo mw'osabira, ng'otambulira mu mwoyo, ng'oli mulamu mu Kristo, ng'olina obumanyirivu obwa Kristo, obwa Yesu ali munda mu ggwe omulamu. Kubanga bwe tusoma ebyawandiikibwa mu Bayibuli tufuna amagezi n'okumanya eby'omu bwongo n'okuteeka mu ntegeera yaffe ebikwata ku Jesus, ebikwata ku Yesu Kristo. Naye okutambulira mu mwoyo ofuna obumanyirivu, si kutegeera butegeezi naye obumanyirivu, okiwulira munda mu ggwe, owulira engeri Yesu Kristo gy'asobola okuyita mu ggwe, ate naawo n'akola obuweereza, oba n'olaba engeri gy'akuyambako mu mirimu gy'okola, oba mu kusinza, oba mu kutendereza. Kyonna ky'okola Yesu Kristo asobola okuyita munda mu ggwe, waba Kristo ali munda mu ggwe. Kyempita okutambulira mu mwoyo ofuna obumanyirivu, Yesu Kristo ali munda mu ggwe. Ekyo kye tusaba bwe tuba tusaba ne tugamba by'oyagala bikolebwe ku nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Ekyo okubeerawo Yesu Kristo ali munda mu ggwe, ekyo gwe kiyitamu ebyo Katonda byagala okukolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu bijja nga biyita mwoyo Kristo ali munda mu ggwe. Kubanga munda mu ggwe muli mwoyo mutukuvu, ggwe oli nnyumba ya mwoyo mutukuvu. Kubanga Bayibuli nga bw'etugamba omubiri guzaala mubiri era omwoyo nagwo guzaala mwoyo. Kati wokkiriza Yesu Kristo yakuteekamu omwoyo gwe, yakuteekamu omwoyo gwe, era abo bokka abalimu omwoyo we beebo aba Kristo. Romans chapter 8 verse 9 kyegamba abo bokka abalina omwoyo gwe beebo ababe. Weebuuze, olimu omwoyo gwa Kristo? Obubaka bwa leero nsuubira bujja kuyamba nnyo igwe ali eyo, era naffe eno ababukuweereza, naffe tukubuulira ate bwe twebuulira naffe tufunamu ekyokuyiga. Obubaka bwa leero ngenda buyisa mu ngeri y'akagero. Akagero kano nga kakwata ku mwami omu yali amaze ebbanga ng'aweereza mu kkanisa, ng'amazirire ddala emyaka ng'aweereza mu kkanisa, ng'era alina n'ebyambalo eby'enjawulo ebya kyaki gy'aweerezaamu, era ng'era y'omu ku bakadde ab'ekkanisa eyo. Kati olunaku lumu n'awulira ku kigambo kya Katonda ekibulirwa nga boogera ku kubeera ow'omwoyo, ku kutambulira mu mwoyo, nga boogera ku demons, nga awulira kyawukanako n'ekigambo ye kyasomesa abantu era ne kyawulira ku kkanisa gye yali asabira. Omwami ono n'alwa ng'awulira enjiri, naye nga enjiri agamba emunyumira era nga waakoma nga ebigambo birungi era yali yagadde obiwuliriza. Lumu n'agenda ew'omusumba oyo oba omusajja wa Katonda oyo oba omwita omuweereza wa Katonda oyo eyali abulira ekigambo kya Katonda, n'amugamba ndi muweereza mu kkanisa era mmaze ebbanga, naye ekintu kyogerako eky'okubeera mu mwoyo, okubeera omuntu ow'omwoyo era okubeera omulamu mu Kristo n'okufuna obumanyirivu kiddala ky'otegeeza. Era omusajja wa Katonda no bwe bambuuza ekibuuzo ekyo ne yeebaza Katonda olw'omwami ono omubuuza ekibuuzo ekyo, kubanga yalaba nti afunye omukisa okubaako gw'annyonnyola
ensonga eyo kuba nkulu, kuba Bayibuli egamba ffe tuli bantu ba mwoyo era obutuuze bwaffe buli mu ggulu, ffe tetuli bantu ba nsi eno era tetulina kweyisanga nsi eno abantu b'ensi eno we beeyisa. Ffe tuli ba mu ggulu, obwakabaka bwa mu ggulu obw'ekitangaala. Era musajja wa Katonda n'amugamba ekintu ekyo kitegeera. Musajja wa Katonda n'amugamba agenda muwa ekyokulabirako ekya ye kennyini. Musajja wa Katonda n'amugamba kati okutegeera ensonga eyo kankuwa ekyokulabirako ekya nze kennyini. Musajja wa Katonda oyo nga bamugamba, musajja wa Katonda n'amugamba nti ye bwe yali yakalokoka nga akkiriza Yesu Kristo yanoonya church gy'anaasabira, kuba we yakkiriza Yesu Kristo abaali bamubuulira enjiri bamugamba alina okugenda n'afuna kkanisa ennamu mu mwoyo agenda asabirewo, naye nga tamanyi church ennamu mu mwoyo eri ludda wa yo giraba otya nti church namu mu mwoyo. N'agenda nga ayita mu church ez'enjawulo mu makubo waba atambula nga tannasalawo church gy'anaasabirako, naye ye ng'agenda asoma mannya ga kkanisa. Kugamba nga amanyi okusinziira mu mannya, ng'era yalaba amannya mangi. Waliwo amannya ge yalaba nga agakwata ku kusoma Bible Based Ministries, ebigambo bingi naye ng'ate byonna wobitunda bya Bwakatonda. Era church gye yasalawo n'agendamu, era yagendamu olw'ensonga yaliko erinnya nga kugamba ya Bible Based, abantu kwega abasomi ba Bayibuli. Era we yagenda mu kanisa eyo baamulaga okwagala okwa sseruganda nga wawulira bayita brother bayita sister. Kati ng'era omuntu yali akakkiriza Yesu Kristo bambi bino byabyagala kuba byalaga okwagala. Era n'abeera mu church eyo ng'asoma Bayibuli ng'asoma, era abo abasomesanga basome nnyo Bayibuli, babeere nga basoma Bayibuli, bakkirize mu Katonda. Ebintu ebyo naye ng'abikola, era n'abeera ng'aweereza mu church, n'ennyambala eneekyuka efaaneko abalala be yasanga mu church. Era n'abeera kwegamba ng'agenda akula afunye enkolagana n'abaweereza abalala mu church, ne pastor naye amutegedde. Era we yatuukanga ewaka ng'ajjayo ku Bayibuli asome, naye buli yajjangayo Bayibuli olukwata n'agezaako okusoma ng'otulo tamanya gye tuva, otulo ne tumukwata n'agenda ng'ebyokusoma Bayibuli abivaako, nga buli lwagezaako okusoma yesanga asoma ennyiriri nga 2, otulo ne tumutwala. Kwegamba ng'alinga asoma n'okutuusa obutuusa omukolo, naye nga munda mu ye yali ddala ayagala, ng'era ayagala Katonda, ng'era n'obuweereza aweereza mu kkanisa. Omusumba ono bino byonna abyogera ng'ayagala kulaga omuntu ono okubeera omuntu ow'omwoyo engeri ye gye yakifuna. Era namugamba bwe yagendanga maaso n'okusoma Bayibuli, ng'era abuulira n'enjiri abalala, era n'abagamba bakkiriza Yesu Kristo nabo n'abakubiriza okusoma Bayibuli, ng'era yalina n'ebigambo bingi ebimuzzaamu amaanyi. Awali Mukama buli kimu kisoboka, kkiriza Yesu Kristo, Katonda akwagala nnyo. Nga wayise emyaka yali amanyi ebyawandiikibwa bingi ddala, ng'era aweereza ne mu kkanisa, ng'era ne we yalinga asaba ng'awulira n'abantu abasaba nga boogera ye ze yalowooza mbu nnimi, era ze yayitanga ennimi nga basaba bagamba rababa shakabababa ebintu weebityo. Era naye n'atandika okusaba ng'ayogera bw'atyo mu nnimi, naye nga amazima tamanyi makulu ga biki by'ayogera, naye ng'ayogera afaanane ne bali be asanga mu church nga bwe basaba, ng'alaba wala taasabe bw'atyo, ate ku myaka gy'amaze mu church bayinza okulowooza tamanyi kwogera nnimi. Ng'era naye bw'asaba ddala waalaba okusaba kuluddewo ng'agenda awo n'atandika okwogera rabababa shakaba, n'abeera naye nga bambi amakulu mu mutima gwe ng'akimanyi tamanyi makulu gaabyo oba aba ayogera ki, naye ng'alina okukkiriza nti aba ayogera nnimi. Era omusumba abakubirizanga nnyo musome Bayibuli wonna gisoma egenda kukyusa. Kwegamba mwongere okusoma Bayibuli, mwongere okumanya Bayibuli, mwite Yesu, musabe, kwegamba ng'abakubiriza nnyo, ng'era bafuba okulaba nti ebintu byonna obuvunaanyizibwa bwe babawa ku church babutuukiriza, nga byonna obuvunaanyizibwa bwe babawa ku church babeera babutuukiriza, ng'era yeegendereza nnyo ne waba atambula mu kkubo eyo yeegendereza okukola ebyo bye batamusubirizaamu abyewale, aleme bikolera ng'abantu bamulaba kuba baali bamumanyi n'ekyambalo ky'ayambala, kwegamba ng'okiraba n'omanyi ono muntu wa Katonda. Naye nga wayise emyaka egiwerako
ng'asomye ne Bayibuli emirundi yagisoma okuva wetandikira paka gyeggwayo n'agisomesa n'abalala n'afuna amagezi n'okumanya g'ebyawandiikibwa n'ennyiriri bingi nnyo. Kati olunaku lumu n'awulira okubuulira enjiri okupya. Waliwo omuntu omupya yajja mu kyaki, musumba yali avudde kwegamba mu kibuga kirala n'ajjako mu kanisa yaabwe, naye enjiri gye yabuulira yali eyawukanamu n'eyo gy'amaze ebbanga ng'awulira. Kuba munda mu ye yali amanyi mutuufu kati Katonda mmutegedde, nga Bayibuli agisomye asomesa n'abalala, ng'era kwegamba oyita abantu abamanyi ebyawandiikibwa naye bw'avaayo kizibu omubuuza ekibuuzo ne kimulema. Naye ku luno enjiri gye yawulira nga eyawukanamu, nga boogera ku kubeera n'enkolagana ne Katonda, nga muli ng'akimanyi enkolagana ateeka okuba agina kuba aludde ng'asoma Bayibuli abuulira enjiri n'abalala. Naye bwe baayogera ku kubeera n'enkolagana ne Katonda ate ne bongerako nti omuntu alina okubeera ow'omwoyo, ffe tuli bantu ba mwoyo. Ekyo nakyo yali yakiwulirako ng'era si kyekintu ekipya, naye gye yagendanga akoma okuwuliriza enjiri eno ng'awuliriza enjiri n'akizuula nti kirabika waliyo ebisingawo byali tamanyi, kirabika waliyo ate ebisingawo, ng'okusinziira ku njiri gy'awuliriza enjiri emulaga nti oba oli waliwo ate ebintu by'alina okufunamu obumanyirivu, kirabika waliwo by'alina okuwulira oba walinayo naye by'atannaba kulaba okuva eri Mukama Katonda. Omwami ono we yaddayo ewaka n'atandika okusaba Mukama, n'agamba Mukama, waba nga ddala waliyo ebirala bye sitannaba kuyiga, bye sitannaba kusoma, ebyo nga Mwoyo Mutukuvu yabigiriza nange njagala mbitegeere. Omwami ono n'atandika okusaba, nga kati tasaba kutuukiriza biri omusumba be yamugamba n'enjiri gye bamubuulira, kati ye kennyini ng'anoonya Katonda ng'afukamira n'asaba n'agamba Mukama, nange njagala mmanye ddala njagala mmanye ku demons, njagala nzirabe, njagala nange mbuulire enjiri efaananako bwetyo, njagala mmanye n'ebirala wabayo ebirala Mukama, njagala mmanye ebyo byonna. Bwe yatandika okusaba bw'atyo, kati ate agenda okuwuliriza omutima gwe nga gumulumiriza, ng'alaba abadde nga talina nkolagana Katonda. Kuba okunoonya obunoonya Katonda mu ekyo ng'abeera asaba Katonda amuwa okubikkulirwa, yakizuula nti aludde nga talina nkolagana Katonda, enkolagana ng'agina na kyaki na musumba we, ng'era amaanyi gonna n'ebirowoozo bye abitadde mu kumanya byawandiikibwa na kusoma Bayibuli, naye ng'abadde tamanyi Katonda. Ekyo yakizuula atandise okusaba ng'ayagala Katonda amulaga okubikkulirwa, ng'alaba nga Katonda ali ewala, alaba nga atamuddamu, alaba nga atamuwulira, naye munda mu ye n'amanya nti kirabika abadde kennyini tagoberera Yesu Kristo, naye nga ali ku byawandiikibwa, afa kukwata byawandiikibwa amanye bingi. Mu mutima gwe n'asalawo n'agamba Mukama, ngenda kugoberera okuva n'olunaku olwaleero, ngenda kugoberera nkuteeke mu mutima gwange ntambule naawe nkugoberere buli lunaku. Era we yakola bw'atyo yatandika okulaba nga engeri gy'alabamu etandise okukyuka, yatandika okwetegereza ebintu eby'enjawulo by'abadde nga ateekako nnyo omwoyo naye nga si bikulu. Ebimu ku byali ateekako nnyo omwoyo yali kwegamba nga atunuulira nnyo ensonga eno ey'okuwaayo mu kanisa, nga gy'asinga okutunuulira, nga ne waba abuulira enjiri okugeza yali atera okukozesa ekigambo nga alina ensigo ey'emitwalo 10, ey'emitwalo 3 yemirira wano. Ebintu ebyo yagenda abyejjamu yekka, kubanga kati yali atandise okunoonya Katonda. Ate n'asoma ne Bayibuli awagamba nti tetulina kuwaayo mu lujjudde, naye Katonda alaba okwo okuwaayo kw'okoze mu kasirise ng'owa Katonda wo yekka ng'era yakulabye. Ebintu ebyo n'agenda ng'abivaako yekka mu mutima gwe ng'alaba bino ebintu birabika si bituufu. N'atandika okugenda ng'akyuka. Ate n'asoma ne Bayibuli Matayo 6:33 awagamba nti sooka onoonye obwakabaka bwa Katonda, ebirala byonna bijja kukugattirwako. Era omwami ono n'akizuula nti kati kyali mu kukola kwe kunoonya obwakabaka bwa Katonda, kuba yasalawo n'agayoba nga ddala obwakabaka bwa Katonda gye buli, ayagala abunoonye era ayagala abumanye. Era omwami ono yakizuula nti kati atandise okugoberera Yesu Kristo, era atandika okufuna okuyaayana okutambulira mu butuukirivu.
era yafuna n'okuyaya okwenenya ng'akoze ensobi kuba yamanya alina okuba n'enkolagana ne Katonda buli we yabeeranga ng'omutima gumukubiriza gumujjukiza wasuubizza okutambula ne Katonda ne ku ssaawa yakakana otambula naye buli we yabeeranga n'atandika okukyusa ennyambala amakubo emikwano ng'awulira omutima gwe gumulaga alina okubeera mu mbeera entuufu ne Katonda we buli kiseera n'atandika okusoma Bayibuli era mu kusoma Bayibuli n'okutambulira mu tuukirivu yatandika okukizuula nti omuntu alina kwegamba buli muntu alina ekikula kya mirundi ebiri waliwo guno omubiri gwe tulaba waliwo ne omwoyo gwe tutalaba era n'akizuula nti guno omubiri gufa naye omwoyo tegufa kati nga alina nga bw'amanyi omubiri gwe alina n'okuyiga omwoyo gwe ategere omwoyo gwe gulya mmere ki era gubeerawo gutya era n'akizuula nti omwoyo gwe gukolagana ne mwoyo mutukuvu kuba okusooka ng'amanyi byawandiikibwa yali awakanya ne mwoyo mutukuvu kubanga Bayibuli yali agitegeera na ntegeera yaffe ng'abantu n'amagezi gaffe kati ng'awakanya mwoyo mutukuvu kubanga tamulaba era tamuwulira naye kati yakizuula nti alimu naye omuntu ow'omwoyo ng'oyo akolagana ne mwoyo mutukuvu era yatandika okuyaayaana okusabanga mu mutima gwe abe n'enkolagana ne Katonda nga kyagala Katonda naye amuggulewo amaaso alabe ebiri mu mwoyo asobole n'okutegeera ebintu ebyogero eby'omwoyo kubanga byamutabulanga nnyo yabiwakanyanga nnyo nga yeebuuza abantu bano abawulira eby'omu mwoyo babijjawa era babiraba ddi era babiraba ani abeerawo okukakasa ekyo kye boogera ye babijjawa era ekyakyuka omwami ono luli yasomanga Bayibuli ng'ebintu byonna bigenda mu mutwe gwe mu ntegeera naye kati we yasomanga Bayibuli nga n'otulo tetukyajja nga bw'asoma ate atandika obitegeera mu ngeri ey'enjawulo mu butuufu bwabyo so nga luli yalabanga naye nga kweganga tafuna makulu geekwese galimu era kati n'akizuula nti ddala kituufu mwoyo mutukuvu yali amukulembera nga si magezi ge ag'obuntu kuba buli kyeyasomanga ng'akikwataganya n'embeera gy'ali mu bulamu bwe ng'era akikwataganya n'ekyo ekigamba ekigenda mu maaso mu bulamu obw'abalala we yagenda ku kyaki n'atandika obbanyumiza kyayitamu abo basaba nabo bangi bagamba nti kirabika atabuse mutwe kubanga byayogera tebabitegeera tebaludde nga basaba naye ne bamugamba kirabika oyina ebintu ebirala bye wasomye etali Bayibuli naye ng'ate asoma Bayibuli mwabanyonnyola babeere abantu ab'omwoyo awo bangi baamweyawulako kubanga bo baali balina enkola gye baali bamanyiira ng'era we batyo we baagala okubeerera ddala omwami ono yakizuula nti kituufu munda mu ye mulimu Kristo era Kristo ali munda mu ye ng'oyo Kristo gw'alina okuzuula afune obumanyirivu obwa Yesu Kristo ali munda mu ye ekyo ekyawukana ne okumanya obumanya ebyawandiikibwa ng'alina okumanya Yesu Kristo ali munda mu ye omwami ono yazuula n'ennyiriri okusooka ze yali tannaba kusoma yazuula olunyiriri nga oluli mu Colossians chapter 2 verse 8 olunyiriri olugamba nti laba nga tewali muntu yenna akulimbalimba n'amagezi ag'ensi amagezi ag'abantu n'obulombolombo n'okusomesa okw'ensi n'amaanyi ag'emyoyo ag'ensi eno agatali ga Kristo ekyo nga kiri mu Colossians chapter 2 verse 8 nga kino kiraga nti omwami okusooka bino bye yali akola yali agoberera amagezi ag'abantu obuntu n'ensomesa ey'ensi eno eya emyoyo egy'ensi eno atali Kristo era omwami yazuula n'olunyiri Colossians chapter 2 verse 20 okutuuka ku 23 awagamba nti obanga wafa ne Kristo eri amaanyi ago ag'ensi eno lwaki okyewaayo eri amaanyi ago era olunyiriri Colossians chapter 2 verse 21 nalwo nga lugamba nti ku ebyo eby'ensi eno
n'amaanyi ago n'ebyo eby'abantu obuntu tokwatako, kubanga enkomerero yaabyo kuzikirizibwa. Olunyiriri olwa 23 ekitabo kya Colossians chapter 2 nga lugamba nti amateeka ago gefaananyiriza okumanya, naye okusinza kwateekebwawo bantu kwa bulimba era kwa bulabe eri omubiri gwa Kristo. Era ekitabo kya Colossians chapter 1 verse 26 okutuuka ku 27 nga wagamba nti ekyama ekyakwekebwa okumala emyaka n'emirembe kaakano kiragiddwa abo abalonde ba Mukama, Kristo ali munda mu ggwe. Kanziremu olunyiriri olwo Colossians chapter 1 verse 26-27 nga wagamba nti ekyama ekyo ekyakwekebwa emyaka n'emirembe kaakano kiragiddwa eri abantu ba Mukama, Kristo ali munda mu ggwe. Nga kino kiraga nti ekyama ekyo ekyakwekebwa ye Kristo ali munda mu ffe, munda mu ffe. Oyo gwe tutegeeza okutambula ng'oli muntu wa mwoyo n'ozuula Kristo ali munda mu ggwe n'ofuna obumanyirivu engeri gy'obeera naye. Nga bw'ozuula ekyo osobola okizuula nti ddala buli muntu alina ebikula bibiri. Tulina omubiri guno gwe tulabako, tulina n'omwoyo. Kati omubiri guno gwe gufa, omwoyo gwo tegufa, naye ng'omwoyo nagwo gufaananira ddala nga ggwe. Ebintu bino omusajja wa Katonda yali aludde ng'asoma Bayibuli ng'era aweereza mu kkanisa, yali abizudde ng'era alina gw'abinnyonnyola ng'amugamba ekyo yakizuula, so ng'eri yamanyanga byawandiikibwa naye nga talina bumanyirivu bwa Kristo ali munda mu ye. Naye nga womala okuzuula Kristo ali munda mu ggwe, olwo lw'obeera omuntu ow'omwoyo. Oyo ali munda mu ggwe Katonda gw'ayogera naye, Katonda wakutunuulira alaba Kristo ali munda mu ggwe, alaba omwana we mu ggwe. Kati Katonda ayogera n'oyo omwana we Kristo, kuba ffe twayonoona. Kati Kristo ali munda mu ffe kye kifaananyi ekyeyoleka Katonda n'ayogera naffe era n'atuwa obuyinza bwe yawa omwana we, era n'omwana we n'atuwa obuyinza nga we tubeera mu ye, nga siga linnya lye lyokka, ne we tubeera mu ye, we tubeera mu Kristo ali munda mu ffe. Iffe ne tufa eri omubiri ekifaananyi kyaffe, wabula ne tubeera mu Kristo ali munda mu ffe. Nga Kristo ali munda mu ffe, ogwo gwe mwoyo. Kyekyo ekyogerwako Romans chapter 8 verse 9. Abo abalina omwoyo gwa Kristo beebo aba Kristo. Bw'oba tolina mwoyo gwa Kristo toba wa Kristo. Osobola okusuubira nti oli omu ku abo, naye bw'oba olina omwoyo ogwo oba okimanyi. Bw'oba oteebereza buteebereza guba teguliimu, naye we guba mweguli oba nagwo misana na kiro, era n'okutya tekubeera mu ggwe. Kwa bumanyirivu, ekyo kya bumanyirivu, ekyo kwe kubeera mu mwoyo, kwe kutambulira mu mwoyo nga ekisumululo ekyo ekisookedde ddala okwenenya n'okutambulira mu butuukirivu. Era gwali eyo awuliriza omukristaayo, weebuuze oli mukristaayo aliwa? Ono amanye ennyiriri, amanye ebyawandiikibwa, amanyi n'ebikwata Katonda naye nga tamanyi Katonda yennyini? Olina obumanyirivu bwa Kristo ali munda mu ggwe. Munda mu ggwe Yesu Kristo yateekamu omwoyo gwe. Omwoyo gwe yaguteeka munda mu ggwe, kubanga ffe twayonoona. Omwoyo gwe yaguteeka munda mu ggwe, ffe twayonoona. Naye we tukkiriza Yesu Kristo tusooka ne tumanya byawandiikibwa, ne batusomesa Bayibuli, kino na kiri byonna ne tubimanya, ne tusinza ne tutendereza. Naye nga mu mwoyo tukyali bafu, tetunamanya bya mwoyo. Oyo omuntu ow'omwoyo yalaba obwakabaka bwa Katonda, oyo yalaba dimoni era yasobola ozigoba.
era ekisumuluzo ekituusa ku ebyo butuukirivu na kumanya nti ffe tuli baana bato eri Katonda era tukyayiga ne tusooka tukkiriza Mukama tuli baana bato tukyayiga olwo Katonda ajja tusomesa twerabire byonna bye tusomye mu Bayibuli n'amagezi gaffe ago ge mazima oyo ayagala okumanya Katonda osooka kukkakkana n'otambulira mu butuukirivu ne weenenya Katonda ajja kujja ng'okakkanidde ddala ddala yeeyoleke gy'oli akuwa okubikkulirwa kubanga bwe tuba nga tumanyi byawandiikibwa tujja kulowooza magezi gaffe okutegeera Katonda nedda kuba kukkakkana n'ogondera eddoboozi eriri munda mu ggwe naye amagezi gaffe ag'obuntu ebyo by'olaba mu mwoyo bajja biwakanya era balowooza oli mulalu kubanga by'olaba tebabiraba by'owulira tebabiwulira balina kusooka kubeera mu mwoyo kati omulabe ye ali mu mwoyo kyova olaba abalumba ate n'alikola obulabe naye ng'ali mu mwoyo tebamulaba kyova olaba Bayibuli etugamba Ephesians chapter 6 verse 12 nti omulabe waffe si ono alina omubiri n'omusaayi naye ge g'amaanyi g'ekizikiza ag'ensi eno era wetusoma mu kitabo kya 1 Corinthians chapter 1 wetusoma mu kitabo kya 1 Corinthians chapter 1 verse 19 okutuuka ku 20 watulaga nti Katonda agenda kusaanyaawo okutegeera okw'abagezi n'abagezi mu bagezi Katonda ajja beegaana amagezi ntegeeza amagezi g'enensi okutegeera kw'enensi n'oba omanyi ebyawandiikibwa byonna ng'omanyi ne Bayibuli noonyereza omanyi okubeera mu mwoyo omulabe bw'ajja mu mwoyo omulaba Katonda mwoyo mutukuvu mwoyo olina kubeera mu mwoyo ekisumuluzo kutambulira mu butuukirivu kwesalirako ddala ekiyitibwa ekibi kyonna ne twenenya buli lunaku n'omanya buli lunaku olina okugoberera Yesu Kristo Ephesians ngwe tulaba mu kitabo kya 1 Corinthians chapter 1 verse 20 watulaga nti Katonda akyusizza amagezi ag'ensi eno n'agafuula ekitaliimu era watulaga nti omugezi ali luddawa abaasoma ebitabo bali luddawa abagezigezi b'omulembe guno bali luddawa ebyo obubaka buno bubeere eri oyo eyasoma ebyawandiikibwa naye nga tomanyi Yesu Kristo omulamu era nga tonabeera muntu wa mwoyo naye nga toyagala okugenda mu ggulu amazima go olina okuba okuyaaya n'okumanya ebintu eby'omwoyo kubanga tulina ekikula kya mirundi ebiri omubiri guno gwe tulaba n'omuntu ow'omwoyo weebuuze oli mukristaayo aliwa bw'obeera omukristaayo ow'omwoyo ojja kumanya ebikwata ku ggulu ojja kumanya nti waliwo eggulu erisooka eryokubiri n'eryokusatu ojja kumanya ebiri mu ggulu wonna eggulu erisooka n'eryokubiri eyo wa sitaani yalikolawo okubuzaabuza okwefaananya kuba sitaani akoppa ebya Katonda abuzeebuze kuba ye mulimba eggulu erisooka n'eryokubiri eyo wa sitaani era atwalayo abantu abawa n'ebirooto naye nga aba abalimba ojja kumanya ebiri bulwamu ng'oli muntu wa mwoyo ne mwoyo mutukuvu naye mwoyo 1 Corinthians chapter 1 verse 21 watulaga nti okuva edda n'edda mu magezi ga Mukama Katonda era watulaga nti mu nsi eno ensi teyategeera Katonda ng'eyita mu magezi 1 Corinthians chapter 1 verse 21 watulaga nti ensi teyategeera Katonda ng'eyita mu magezi kyenva njogera ekigambo kino ali yampuliriza muganda wange mu Kristo amagezi gaffe ag'abantu tegasobola kutegeera Katonda tegasobola olina kusooka kukkakkana n'okkiriza nti waliyo ebirala ebyokuyiga n'otambulira mu butuukirivu Mukama agenda kusumulula amaaso go ojja kulaba ebiri mu mwoyo tewali kigenda kukwekebwa wansi w'amaaso go kubanga ekiseera kye tuddako mu bulamu mu nsi ey'omwoyo kye kiseera ekya
obwakabaka bwa Katonda okujja ku nsi, byagala bikolewe ku nsi nga bikolwa mu ggulu nga kigenda kuyita mu ggwe, naye olina kubeera muntu wa mwoyo. Bw'onaaba toli wa mwoyo, omulaba agenda kuleeta ebibuzaabuza entegeera yaffe, kuba akimanyi Katonda tetumutegeera na magezi. Y'ensonga lwaki abagezi b'ensi eno tebaasobola kuzuula Mukama Yesu Kristo, ne we yaliwo tebaamutegeera, kuba bo baali bagezi nga bakozesa amagezi gaffe gano ag'obuntu. Yesu Kristo mwoyo, olina kubeera mu mwoyo. Holy Spirit mwoyo, ebyokubikkulirwa bya mwoyo, olina kubeera mu mwoyo. 1 Corinthians chapter 1 verse 22 okutuuka ku 24 wagamba abamu banoonya byamagero oba obubonero, abalala banoonya kumanya, naye ffe tubulira Yesu Kristo omulamu eyakomerebwa ku musaalaba. 1 Corinthians verse 1, 1 Corinthians chapter 1 verse 23. Ate verse 24 negamba eri abo Katonda be yayita Kristo ge maanyi ga Katonda era ge magezi. Ne bw'osoma 1 Corinthians chapter 1 noviira ddala ku verse 24 okutuuka ku verse 31. Okumanya ebyawandiikibwa si kibi, naye gye tukoma okusoma ebyawandiikibwa byokka nga tetuli bantu ba mwoyo, tujja kubeera n'ebigambo ebitugumya. Katonda awali Katonda buli kimu kisoboka, Katonda ajja kunkuuma, Katonda ali nange, naye ng'omulabe bw'ajja tomulaba. Omulabe bw'ajja tomulaba. Omulabe ajjira mu mwoyo. Abantu bayita ba witches ne wizards n'aba satanists, olutalo lwe bakola lwa mu mwoyo. Bw'oba toli mu mwoyo togenda kulaba byakulwanyisa byabwe, obusaale bwe boolekeza gy'oli togenda bulaba. Olina okuyaayana okubeera omuntu ow'omu mwoyo. Tulina okujja eri Kristo buli lunaku. Tujjukire Mukama waffe Yesu Kristo yayogera mu kitabo kya Luke chapter 10 verse 21. Jesus yali ajjuziddwa essanyu. Yali ajjuziddwa essanyu mu kuyita mu Mwoyo Mutukuvu, n'agamba nkusinza Mukama Kitange, Mukama w'eggulu n'ensi, kubanga olonze ebyo ebyakwekebwa n'obikweka okuva eri abagezi b'ensi eno n'abaasoma, n'obiwa okubikkulirwa eri abo abaana abato. Ekyo kiri mu Luke chapter 10 verse 21. Yesu Kristo yali ajjuziddwa essanyu kuyita mu Mwoyo Mutukuvu, n'agamba nkusinza Mukama Kitange, Katonda w'eggulu n'ensi, kubanga okwese ebintu bino eri abagezi n'abasoma ab'ensi eno, n'owa okubikkulirwa abaana abato. Ebintu bino ne bimanyika. Obubaka buno mbuweereza ggwe alina okuyaayaana okumanya Katonda. Nga njagala kulaga muganda wange nti bw'oba nga ddala oyagala kubeera muntu wa mwoyo nga tokikola kulaga oba kweraga, naye nga ddala mu mutima gwo oyagala okumanya Mukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi, Katonda wo eyakutonda, Katonda wa Aburahamu, Katonda wa Moses, Katonda wa Yosefu, Katonda gwe tusinza. Oyina musinza mu mwoyo ne mu mazima. Oyina musinza mu mwoyo ne mu mazima. Kati weebuuze, oli Mukristaayo ki aliwa? Agoberera abalala by'olaba bakola, oba ggwe kennyini oyagala kwetegerera Katonda? We tufa ne tuva kuno ku nsi, omubiri baguziika. Omwoyo mu butonde bwagwo tegufa, gubeerawo era gufaanira ddala nga bw'ofaanana, gwina n'amatu n'amaaso era gwogera. Kyovala Yesu Kristo yatuwa olugero. Omusajja oyo omugagga eyafa n'omwavu eyali asabiriza bombi ne bafa. Naye we baagenda, oli omugagga yali mu muliro, naye ng'alengera oli eyali asabiriza eri waggulu, era n'agamba oli omwavu yali asabiriza ng'amugamba atonyeze olugalo mu mazzi, ateeka olugalo mu mazzi, naye amutonyezeko ku lulimi eno gyali mu muliro, nga kikulaga nti wano ku nsi baabaziika, naye bwe baamala era eri baali beeraba nga beetegeera. Ekyo nga kikulaga nti w'ofa omwoyo gwo tegufa, era osigala otegeera bulungi
era osigala osobola n'okulaba omuntu n'oyawula ono y'ono. Kati okubeera mu mwoyo kuyiga kubeera mu kikula ekyo kye tunaabeera nga tuvudde mu nsi eno naye n'okiyiga ng'okyali kuno ku nsi. Olwo n'ogenda mu ggulu si gwe gujja okuba ogusoose okugendayo, kubanga bw'obeera mu mwoyo Katonda aba asobola okukosa mu bintu eby'enjawulo. Mu ggulu akutwala, akuwa okubikkulirwa, buli kimu muba mukolagana, era oba otambula naye yaba akulaga eky'okkola, kubanga naye mwoyo, Katonda mwoyo, n'omulabe ali mu mwoyo. Omulabe ali mu mwoyo. Oba ng'oli warrior, ng'oli intercessor, kuba ffe tujjukire tuli balwanyi, tuli ba prayer warriors, ng'oli mulwanyi. Omulwanyi omutuufu olina kubeera mu mwoyo, kuba n'omulabe waffe ali mu mwoyo. Bw'obeera mu mwoyo, omulabe sitaani ojja mugoberera paka yonna gy'ali. Mu ggulu erisooka, mu ggulu eryokubiri, abagenda mu nnyanja osobola obbagoberera, kuba oba oli mu mwoyo. Osobola obbagoberera omwoyo n'oyita omwoyo gwa Yesu paka gye bali underground, oba osobola okugenda kuba oba oli mu mwoyo. Ojja kujja wano oyogere ebintu abantu balowooza oli mulalu, naye nga byogera obimanyi, ng'era nabo we baliva mu bulamu bw'ensi eno baliba bajulizi nti baabiwulirako nga bakyali ku nsi. Naye nga kwagala kwa Yesu Kristo buli muntu yenna abeere mu mwoyo. Yesu Kristo yeeyoleke eri buli muntu, kuba ffenna atwagala kye kimu, ffenna atwagala nnyo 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 n'okusinga bwe tulowooza. Kwagala kwe buli omu amumanye, yeeyoleke gy'ali, amuwa okubikkulirwa. Kwagala kwa mutima gwe ffenna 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 tubeere mu mwoyo, kubanga nga toli mu mwoyo toyinza kuwangula mulabe. Ate Yesu Kristo ali mu mwoyo. Bw'aba ayogera naawe nga oli mu mwoyo. Romans chapter 8 verse 9 verse 10 awo verse 7 watulaga nti woba mu mwoyo Yesu ayogera naawe ng'ali mu mwoyo. Bw'obeera mu mwoyo osobola okulaba obwakabaka bwa Katonda. Bw'obeera mu mwoyo ne wogenda awantu abapya ku kyalo, mu mwoyo bonna bategeera nti wazze, waliwo omuntu eyazze, kuba obaera mulwanyi bamanya oli mulwanyi wa kabaka wa kizikiza oba wa kitangaala. Ne woyingira ku kyalo oba obwakabaka obw'ekizikiza abaliko bamanya nti waliwo omulwanyi ava mu bwakabaka obw'ekitangaala azze ku kyalo ekyo. Ab'ensi tebamanya kigenda mu maaso, naye munda mu ggwe amazima oba ogamanyi, era oba olina essanyu oba olina eddembe oba tolina kutya. Buli kintu ky'okola Katonda oba okikola okusinziira ku kutegeka kwa Katonda, kuba oba otambulira mu kuyitibwako Katonda kwe yakuyita. Tujjukire mu ggulu wali ebifo bisatu. Ekifo ekisooka wansi kye kyabo abagenda mu ggulu nga ku nsi tebabatambulirako mu mwoyo, tebamanya kuyitibwa kwabwe, wabula bakkiriza Katonda oluusi oba ku ssaawa esembayo ne beenenya, oba nga baali nga bakkiriza Katonda kuno ku nsi naye ne batafaayo kunoonyereza kisingawo batambulire mu mwoyo, ne batuuka okufa nga tebatambulidde mu kuyitibwa kwabwe. Paati ejja okuddako mu ggulu ye yaabo abaatambulira mu kuyitibwa kwabwe kuno ku nsi, abaali mu mwoyo. Era nga paati esembayo ye yaabo abaanoonya Katonda ku nsi nga Enoch, baanoonya Katonda nga Musa, baanoonya Katonda nga Yosefu. Be bajja okubeera ku paati esembayo waggulu, bajja kuba nga nabo bakatonda, be bajja okufuga ne Katonda nabo nga be bajja okufuga nga nabo bakabaka, nga Yesu Kristo ye kabaka w'abakabaka. Be bajja okusembayo mu paati esembayo waggulu. Yesu Kristo ayagala obeere omuntu wa mu mwoyo. Okutambulira mu butuukirivu kisumuluzo ekikuyingiza mu ekyo, yeringa switch. Bw'oba nga toli mu mwoyo Katonda ng'omusinza n'amagezi go, ojja kutunula, togenda kulaba mulabe byakola, ojja kutunula naye ate ng'omulabe ye alaba okusinga, kyokka nga ye mulabe wo yakulwanyisa. Ate nga Bayibuli etugamba Ephesians chapter 6 verse 12 nti abalabe baffe si bano abalina omubiri n'omusaayi, naye ge maanyi ago ag'ekizikiza ag'ensi eno, emyoyo egyo gy'ekizikiza. Kati egyo emyoyo olina giraba ng'oli mu mwoyo n'osobola ogirwanyisa ng'oli mu mwoyo. Yesu Kristo buli omu amulindidde mu mwoyo. Yesu Kristo ayina essanyu ly'amaanyi eri omwoyo ogumu ogusalawo ne gwa nedda kanneenenye, kantambulire mu butuukirivu, kanneeweeyo oba kisoboka kangezeeko ndabe. Yesu Kristo ayina okwagala kw'amaanyi eri omwoyo bwe gutyo, kubanga buli omu kisoboka okusala okuli mu mutima gwo,
oyina kusalawo gwe nga gwe noga naye kanoonye Katonda, kuba Bayibuli etugamba tusooke tunoonye obwakabaka bwa Katonda, ebirala byonna bijja tugattirwako. Oyina okumanya Yesu Kristo Katonda wo eyakutonda, ali wamu naawe. Bw'oba oli mu mwoyo ogenda muwulira, ogenda kufuna obumanyirivu bw'okubeerawo kwe. So nga tusoma byawandiikibwa byokka tusobola okusoma ebimukwatako. Bw'otambulira mu mwoyo ofuna obumanyirivu, omuwulira. Ekyo kyayagaliza buli omu amugoberera. Era kankujjukize Romans chapter 8 verse 9 somawo. Abo abatayina mwoyo gwe si babe. Kama bakuume